Nsiza abantu baffe mwenna. Nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa. Tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi. Embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo. Twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwaamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala. Twebaza Katikkiro, baminisita n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala nga batambuza emirimu gy'Obwakabaka mu kiseera nga tetuli mu nsi. Ebigenda mu maaso byonna tubigoberera era twebaza Obuganda olw'obujjumbize mu mirimu gy'Obwakabaka. Twebaza abantu baffe abagoberedde empisa, obuwangwa, ennono n'obulombolombo mu kiseera kino ekizibu ddala. Nga bwe tutera okwogera bulijjo, amaanyi gaffe gali mu kwegatta. Tukubiriza abantu baffe. Kyalikolwa Medias Uganda tukwanirizaako luno olunaku olwaleero munajja mutulabira tubadde tubuze naye tuba n'ensonga lwaki tubula kubanga munnange munastrago gwaleerweru oyinza obutategeera biki bye tutambuliramu oba oyinza obutategeera biki bye tubeeramu wano eggwanga lya Uganda naye ngaffe abali wano ku gulawundi ekintu kye bayita okuweereza omuntu a vidiyo n'owabeera ng'omwezi gumu kwali ebiri kwali esatu kweyali enaku ali kintu kizibu nnyo bayabaire zino channel zaffe zino ez'enkyukakyuka oba oliawo bagenda okulaba bakoleza meseji nga bakugyeko obulamu nga gavumenti yagambye temukyaddamu kumufandinga kintu kyonna kyonna abaliyewo naye nga omaka tamulabyeko obulango tubasaba ku namba zemulaba ku screen mugeze okukwangana mutudduukirira okulaba nti nno tutambuzaako ekintu kino nno okuba nti nokibuka okuba nti nno nammwe abaliyewo munyumirwa byetugenda maaso okubabeerezamu tesobola deriki ate aliwo okuba nti nno akuttaanyiza ensonga zino eno ng'ali ne muganda ekankaka Emmanuel Peter Junior okuba nti nno ensonga zino tubeera nga tuzimaliza. Buuza ku bantu mu kusooka mbalamusiza mbeebaza egibateganya egigatta ku bulamu bwammwe kubanga bwewegattako ekintu kyonna olunaku ozimbira wamu ensi yo. Eggwanga kigambo kya Luganda kitegeeza tribe ate kya Luganda kitegeeza Baganda mwebale nnyo okugatta ku ggwanga lyammwe n'ensi ensi era nakyo kya Luganda naye kye ekyawamu ekiweebwa guno omugotteko omutwateekebwa ng'Abaganda guyitibwa Uganda omugotteko mwetutafunye nnyo kantu kali awo naye ate nga tujja kukkiriza tutambule nagwo njogera eri bananga abakkiriza nti eno ensi yali eyitibwa Buganda omuzungu tanaba kulemerwa kwatula kigambo Buganda n'akiyita Uganda kale nno ffe abaliwo abaliwo tukimanyi nti Uganda nsi nto ku Buganda so namusaka abali mu nsi enkulu n'abali munto enanga ebizibu byetusisinkanye abakulu n'abato byonna bikyali byebimu nekwebaza muze mutesukulu obutakola ki obutagwangamu maanyi obuweereza buno bujjiramu okusoomooza bulungi nnyo bujjiramu ebizibu ate n'okuweereza abantu si kintu kyangu kubanga kwewaayo biseera ebisinga kwefiiriza eweefiiriza ebintu ebisinga era era kyenkwebazaako wena kubira essimu nenda nti nomugulukangaga kyana abanyambi bagikuttemu
nangamba a mbali just sawa mimi munya chale bila kule kumao Wale teknolojia chechitwe chiri kumulembe kuno nga kumulembe kwa fashija kuba kizibu okulinya mwegere ebo baba yita chiba na banasoma mu njengaga ate simana na P7 mugwata abe nkola bali bade bade obuzi ku refreshing tukasinga ko mu nkola ye bintu ate tuine mu watu amwingi mutusobola kuitina okutuso obubake na naye kwebaliza ddala webale nyo kulemeza Abantu wabadde muganda wange Salon Kaka ka Peter Junior okuba Emmanuel nga tuba tukugenda kutanyiza ensonga wotabadde ensonga nyingi nnyo naye ng'ensonga enkulu essaawa zino gyotadde tukola show lwaddo nnaku z'omwezi nga lumu July 2024 kitegeeza ki ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu July 2024 tubera kumatikira akomutanda kumatikira gani gaja kuba kumunja ogwasa tumugu wenjagala nkubuulize tunaala naye kubanga waliwo so gye twakolakoko naawe nongamba waliwo emikolo jo katwagale katugale najo muteregga aida yalimu kikola mazima tusigaza omusena kwa 29 okubala yongo na kuzomezi 2 abala bashe yongo na kuzomezi 2 tusigaza na kuzomezi 29 mutaliga nade na munyumba kakati cha usalibwa era awangali nyo mwana wa mtesa Ronald Edward Frederick Chimera muenda mutebi saba sajja kabaka wa kabaka wa fe mbulira omani bagamba nti yenanta songwa mu lumwe Ubusonga yobuti gwamanye ekikola ki ekivaayo kakati omboozi z'ekibuuza teka kikulu nnyo amazima nkukakasa ng'era nkubuulira nti tulabye nnyo tulabye nnyo ekyo tulabize nnyo ng'abaganda kwe kubanga twawuliranga ebigambo nga tubirayirirako amannya gaffe ag'ebika katugamba nti ali mukanyugira embazzi ndigirumya ndigikwasa munwa ng'era twogera nga tugamba nti waligwa wetuligwa kakati tuli mu kibuga gwe wogwa kabaka tagwawo tubeera naye akaseera konna nti kabaka gw'omusongeramu olumwe kubanga katwogere mu bino ebya bulijjo nyongereza ku firimu si kabaka waffe wotira firimu star fenna wetukolaki wetufiira naawe tukomeza omusu tumuleka tetudduka mu lutalo kyekitegeeza nti mazima ddala tetuli mulekerera oyo nno nga ye waffe kakati ku mulembe guno ogw'abantu abatalinansa ebirebye ebyajjula okuli okukkuta emmere ebitajjukira lwankya abo abalina okutukulembera mu buweereza era nga baakumwanjo nnyo kakati bo kabaka baamufuula ATM kuuma kakusokola mu ssente nawulidde ekigambo nga kiva mengeero nti zibasanze abakozesa kabaka ng'akapiira abo nno eyabadde akyogere yabadde katikiro Peter Mayiga nange nno zikusanze akozesa kabaka nga ATM ye kennyini yayogedde kino ne banne akakundi kabatalina nnyo makulu mu buweereza akabadde katudde okubira obwakabaka bwa Mayiga mu ngalo kakati yabwefunza obwali obwaffe yabulya n'abubulugula mu lubuto lwe buli mu nsawo ye era nga kwegamba ye nantagambwako bw'omutunuulira olugezigezi lwakulunga lulabikira ddala nti yawamba obwakabaka takyayogerwako naye nno yawamba obwamayiga obwobwakabaka bw'abantu basaabasajja kabaka waffe abeeronaabeera muyambi ekigambo kamala byonna byali linnya lya muntu tekyategeeza makulu gakirimu abamanyi ebyafaayo byakyo nga bakuyita Mutesokoola n'omusajja yasooka okwewa katikkiro ebinnya by'eddala bamuyitangaani
kamara byonna si kugamba nti nno byonna byonna bigwera mwoyo lwaki aleetawo ekyo ekintu ekigamba nti ye kabaka weebweru kabaka weebweru kyogerwa olw'okuba nti kyekisenge ekiteebwawo obugwenyufu n'ebivumu bikomenga ku bbugwe bireme kutuukirira mutanda kubanga oli kyekisiikirize kya katonda ate mu byedda kabaka ngera bwali kisiikirize kya katonda yabanga wa bujja nga bw'omwogerako ebyensimattu omutwe tegusula ku nsingoyo n'olwekyo olw'okuba abaganda balina demokulasiya baasalawo bateekewo enkola kabaka mwasobola okuwuliriza nga ye bwe yabanga awuliriza ng'awulirira mu nnyimba obono katumwa aliwo nga katumwa wo ku mikolo kitwale ekitiibwa ky'obwakatikkiro nti obeera omukopi asoomoseddwa okubanga tokyafukamira naye ate ngaffe abasigadde nawe tetufukamira tufukamirira oli kakati ombuzize ekibuuzo tutunuulidde amatikkira g'omutanda 31 July katumusabire era tukole ekyetaagisa fe abakkiririza mu kuteeka ebigere ku ttaka mu buwanuba n'osabira essaala eŋŋanda entuufu ng'eviira ddala wano ku butaka mu bifo ebyobuwangwa ng'amasinzizo agali mu nsozi z'obwakabaka kwe kukuma ekyoto nga mu kkanisa bwe bakuma ettaala oba bwe bakuma ki omusubaawa oba kandu naffe wano tulina enkwe ez'enjawulo egiterebwa mu miti egimanyiddwa n'oteekako wali oluku n'osaba essaaemiti nno nawe nabulabako walina oba wali mu lusozi lwawa ng'oli walino nawe ovumbulavumbula ebintu mazima sikuvumbula mbimanyi balagako ku bitono by'ensogola okola kubanga nayitirira okolera mu kisiikiriza abanfuma ne balowooza sirina nnyo mugaso so ki ennaku zino nasazeewo nti nno ebintu ebimu mbalagako ekyo ekitono kyemusobola abagwanidde kye bagwanira n'abasinga abatamanyi bintu bino bejjukize bajjukire tiwalaba kanka ka Peter Emmanuel yasomera mu kigo addayo ku nnono ye so si nti ddiini aa wabula kkiririza mu nsibuko ye n'obuwangiro obuwangwa sigamba nti yeeraguza nedda siina mwendoga kubanga obuloga omutima mubi gwenkananka n'omusawo aza agenda okujjanjaba omuntu n'attamutte olw'okuba bagaba n'omusajja oba okiraba bwe bulogo naye okwogera mu luganda noga nti ayi guluddene liiso ddene namugereka olugaba nnyini byonna taasa kabaka waffe ekyo kyekimuga bwonagamba ikolindenemofjesus mu linnya lyani erya yesu kristo newani waffe tulina enkola eyaffe naye ate ey'okusabira kabaka oyo nga kyekifundikwa ekinene ekisembayo ekinene ekikyasiza obunene mu bwakabaka oyo nga gwe bayita saabasajja ne mbaffe basaalungu oyo eka yalina ekitiibwa ky'obwa saabalongo saabalongo kitegeeza kitaffe ffenna n'abasajja abaki ffe basaalongo ffe kaffe tulina ekitiibwa ekyalibadde kisinga n'obwakabaka kyalibadde kisinga naye olw'okuba kabaka nti yabeera kisikirize kya katonda yafuuka saabalongo gwe ne webazaala emirundi 10 ofuuka kigwagwa gwagwa yerinnya lyo oba ekigwagwa erinnya liri tosiyiteekako eryani erya saabasaabalongo tukubya amavinga era tusaba mu busobozi bwaffe bakimbuyege abakopi abasembayo wansi abanaku tukola kimu gwa kusaba nakutunuulira nakulingirira andi gwe tulibonereza ng'omuliro guzikidde ekyo nakyo tukikola tulaba nti tusaba tulaba nti tufukamira tulaba naye tulina emyoyo gy'abantu gye twagala okutwala mugeena tulina emyoyo gy'emirerya emitula mu twekobe abatula mutwekobe twekobe newaliise paalamenti ya uganda naye mu buganda tulina mutwekobe omuli abasajja abanafu b'emitwe abaddira omukopi eyajja okubaweereza ne basitukanga ne bamukubira mu ngalo mu bugalumindi gwe olw'okuba ayogedde omusajja munnamateeka akozesa obuli amateeka ne woofiisi y'okulimirira abaganda n'okubabuzaabuza nkakasa nga ntunula nti nomulekerewo ku broadcasting ebife mmengo kuba bya buswavu saabasajja kabaka waffe nga tumulingire tukakasa mukama katonda yeka yamusobola omutujjiza kubanga abali emmengo tetulinawo gwe twesigana obu ayinza kukomyawo kabaka era kabaka mukama katonda bw'ali ennyula oba yeka ennini n'awulira saabasajja kabaka yasobola okwekomyawo wano ate Joyce Ssebugwawo tomwogerako Joyce Ssebugwawo ali wala nnyo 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 abataka yali abatwala mu bataka be yali atwala nga ye mwe yali atwala alowooza nti omunyankole Museveni agenda ategeera nnyo ebyabaganda Ssebugwawo
wabula ye nga ye musimako kintu kimu kutegeera wali deals zitambula eza sente kubanga abataka bagayavuwala ne banakuwala maligana ali ebyabwe n'abimalawo buganda ne babuutikira baafuuka banaku kati nga balomba bulombi n'okulaba ku mukama waabwe kyeyamaani waabwe sente bewaabwe eitha basonderwa oba baweebwa akasiimo wakati wa conditions kale n'otunuulira gyoyise bugwawo nga gyoyise bugwawo nga gyoyise bugwawo mwani mubwakabaka bwa buganda balonze n'alirowoozezza mu bitiibwa tugaze nti olw'ekitiibwa gyoyise bugwawo olw'ekitiibwa Charles Peter Mayiga ye yali badde ow'okumwanjo kubanga katikkiro kimukakatibwako okuba politiko kimukakatibwako okubeera politiko nemubina ebyaalani yonna simanya bagyoyise bugwawo bagenze wa Museveni katikkiro ye yaligenzeyo nebwe mwali muvumye mwalitegedde nti kimukakitako okubeera ki okubeera politiko naye byonna yabisuula yabiri yabimalawo tayagala yadde muntu bwe kibanga tewali transport mmengu ekyatwala gyoyise sebugwawo kwe kunoonyeza abataka transport olw'okuba baavuna obukanzi bubayimikidde ku mibiri abanoonyeza transport ne tiketi n'accommodation etasobola kuweebwa ku gundi bazzukulu baabwe bafe abaganda abataka mweyonoona netubavaako kati mwasigazaomu omusajja alina ssente Museveni gye mugenda okulomba okubamwita kulomba kwegayirira ne mumala mubimanyibwamu ebitiibwa byammwe nayagadde okubiraku ku gundi akulira olukiiko lw'abataka amanyiddwa nga olwo yatutwala ffe ab'ekkobe amanyiddwa nga Mutumba na Mwama naye mulaya essimu kati kyayita missed calls eringa 7 oyagala kumanya ebibeere wa Museveni nga abataka bagenze oyagadde okubimanya bw'oba oyagala okubimanya akati kansinziri wano mbagamba omutaka akulembera abataka bagende batye ssente wa Museveni taata wange ye Ssenkungu Peter omutaka w'ekika kinyomo ye katikkiro w'ekika kyaffe omuyita Ssenkungu kyeyamaani we nalemu we Masaka lwaki yabakulembera yatero bwati yalina connection ne Museveni kandi olaba kati oyagala okumanya ebibeerayo kubanza oyo atwalayo ze first born we tuli basajja b'e Masaka ali oba oyagala okubimanya abasajja baliwo baliwo buganda bwe yaliibwa neteekebwa mu lubuto n'ekisakiro kya muntu omu nga takkiriza muntu yenna kubeera nga abaako waalinnya buli muntu yeyavuwala n'anakuwala options ne ziggwayo ebyokusalawo ne biggwayo n'abataka bajjajjaffe abakulu b'obusolya ne basigalira eki kwebuya nakwegayirira nakukwata bisawo by'abantu batali naddala ddala kukwata bisawo by'abanyankole kubanga abanyankole kakati kiringa nti be bafuga obwakabaka bwaffe Museveni amanyiddwa omusajja omulaala obulunzi wendi owulira ye kennyini nga kimukakatibwako yenga Pulezidenti Museveni abantu badduka yonna gye badduka ne bagenda ewuwe nga bamulindiridde abaveemu ssente mu bwakabaka obwali mukukukyasinza okubeera obugagga mu nsi disorganization n'otunuulira abataka ne basanyuka ne bakuba mu ngalo nga pulezidenti agambye bawadde obukadde bimeka bibi 200 bawadde obukadde bibiri nga emupyomu bamusanga ne pocket change wa kawumbi mu nyumba sise namujo owemwemu omubbi nga munne gwe bava erwemu abasatu bwanika n'empuuga bona abazaala lwengu mpuuga sise nebuuli bona babuloka babazaala lwengu kale otunuulira abasajja abataka mazima ddala mukoyeza abajjajjaffe ne bakuba mu ngalo lwa miliyoni bimeka ekikusumbuwa ki abataka okugenda okulya abataka okugenda okulya nkaabira eggwanga lyaffe nkaabira eggwanga lyaffe basomye ebbajeti mu bwakabaka bwa buganda nti bugenda kuddukanyizibwa ku billions 2 bwetyo ebuddukanyizibwa kwezo tetuli ziyamba abataka kati n'otunuulira abali emmengo bwe bayitendera eryango ga musajja avuma ekiriryali eryandeuka supiidi twagulirabandetwagulira emmotoka zino haliya kawundo haliya kawundo bazigulira abamasaza abamasaza haliya kawundo akonga keeka token emotoka ya Charles Peter Mayiga yavugira mu V8 kuba lugudo kwasula kwensula bwe baba muyisawo nemotoka ezimwerekera bwozigatta okula hali ya kawundo zabamasaza bonna zebabawo babagulira hali ya kawundo nga zibaweereza ana zebawa amafuta balina okuzeeteeramu
kumunyazo obulia waliwa nizo bawa mafuta kubyo obyayi n'obubbi bwe biola nene waliwa nizo bawa mafuta nsaba kutegeezaako nti abo twabavaako dda twabata bakola ne bakolaki bebaagala twasigaza omuntu omu ye muterega Ssaabasajja Kabaka waffe olw'okubeera nti Ssaabasajja Kabaka waffe akoba ffenna tutunuulidde tutunudde enkaliriza tutunudde enkaliriza ku mulundi guno ogusooka nga tujja kubaako ne kye tukolawo singa bye twagala tebiyitamu tujja kubaako ne kye tukolawo ku luno tebigenda kubeera bigambo musiige omuzigo gw'embizi ku bwakabaka bwaffe mugumaale ku buli wamu muyimirire mu Nnamulondo muwaatali mugituulemu mutandike okwata omulangira mumutwale ku mikolo omwana omuto gwe musosa mu mikolo mumulireko ssente muteeka muvuge emmotoka muzimbe n'ebizimbe ebyamaanyi mu Kampala ku ttaka ly'obwakabaka for the first time mwegendereze mugende empola mayiga yagamba nti yakulewo kabaka essimu nebawayamu nowulira nowulira ebyekisiru mu byonna bye wandyogedde Charles Fraigo ekyo tekyali batemu tolina ssente zigenda kukola bwezi wali tugambye kabaka yaŋŋandi yampadde obubaka notatubuulira nti kabaka yakubidde essimu akubira essimu gwengaani omanyiye kifaanagana usibooye waka okubuulira ng'omwami woze ti mukyala we alina we yalaze nomubuuza nti kangendeeulaberagamba anze ngeuze kugenderayo nokubawaka nobuuza mukyala wangali wawenawasaningula nawa erwawa houseboy nakugamba nze manyi waali ewatuufu tokkirizibwa nakolaki nandiina ogendaulaaz ebikwata ku mukazi wo byonna obibuuzani inze oya houseboy omukolaki kalabamusungu mukukwatira kwa houseboy balira Sserwajja Okotte yagenda okuweereza obuweereza nga mu butuufu ebigambo bino si byolekeza ye ng'omuntu byolekeza entebe eyo ey'obwakatikiro etuddemu omuntu atamanyi gaba bayibuli bwegamba nti baati balekerera ebyabatumwa balekerera byebagenda okukola ne bakola byebatabatuma kakati katikiro mayiga yaani okutugamba mbu ekisooka statement namba emu abantu babakulu babuuza boogera abaligwanidde obwakatikkiro gani ono w'ekimemeya ababuuza bagamba faale esobola tugende tulabe kabaka nti temukkirizibwa mulaba bwe yali egermani tugende germani tulabe kabaka temukkirizibwa mulaba waali enamibiya abayita bannakigwanyizi bw'oyogera nti abo bannakigwanyizi abegwaniza kino abegwaniza kiri kakati omuntu omukulu bw'agamba ky'ogamba mu Buganda omwo temulimu muntu mukulu wansa asobola kukkirizibwa agenda kulaba ku kabaka n'aleetera amawulire kubanga mwe temukyali ku rediyo abambejja bassebo abasitukira omukopi ne mukuba mu ngalo omukopi akoze ki ayogedde obwakabaka abuwambye abutadde wano mu ngalo buli mu brief case ye ayogera bwafunya olw'okuba rediyo ne zitivi zize ate bweyogerako nti mumulabe mukama kaakati nno ogyeko nti okumulaba mukama ekimwolekedde takimanyi ekimwolekedde takimanyi nawulidde mbu yaduse mu ggwanga obote bwe yalumba obote bwe yalumba olubiri natuuka ne kabaka waffe okufa abazungu wano ku mulembe gw'abajulizi tukyabajjukira bulungi bwe baketa kabaka waffe n'awaŋŋangusibwa paka mu bizinga by'esikirizi ne kabalenga bali bakomayo tubuulira nti yaweebwa obutwa ki ekyatuuka ku bazungu akijjukire njagala ojjukire bulungi nnyo nti obote bwe yawaŋŋangusa kabaka wano n'amutwala n'awamba olubiri lwaddizibwa jjo mu 9 mwemeka mwesatu nga gavumenti yalufuula baraksi obote yatuuka okufa nga nakati n'omuzimu gw'abaganda bagukolimira nesaji naduli yakulira abaagaana ngaageni nga bamutwalibwa yabagaana okuguyisa wansi mu luweero neyalifted the cops bwamala ogusitula abaganda ne bakola olumbe ne bamusikiza embwa embwa enzirugavu ye musika wa gote mu Uganda baba ayinayo omusika obulala ebyo byabo wano mu buganda abaganda kyekyo kyebakola kyogamba bakwata bipande balibokya ebipiira mu luguntu bakikola nina omuntu gwenda bagenda okusikizibwa akati olume waliwo omuntu mu buganda ano gwenda otyako nga bagenda agenda kufa bamusikiza akati olume nga ne mu buli ssaza lya buganda munaasibibwamu entaana n'eziikibwamu embwa olw'obuweereza bwe bwabadde obwekibogwe tosobola kugamba nti obadde katikkiro abataka batuulirwa obuyambi bwa mukima wa Museveni ku ttaka lya Buganda abataka tebalina ttaka ettaka Museveni yali bagulidde ku ttaka lyaki lya Buganda era nga nabo erinnya lyabwe livamu kubanga bannannyini ttaka bwe bayita abaki
abataka ba Buganda bananye ni taka tebalina taka Museveni yakoze ki oyina CBS pewosa oyina bibira yovuzi oyina sete zogaba oyina TF banka semanya oyina enfuluze yobwa kabaka ekiri kiki abataka tebalina yande kasako akasako akatono kasako ne mubate kigambo kya luzungu kitegeeza saving land credit cooperative saving is an credit bajanja baffe bagenda ku savinga kinga tebalina la dide tebalina si save mwewole iyi banange kumulembe kwa mega zilaja bataka ogwa kabaka wa Uganda abataka nga tebalina taka kumulembe kwa tulakinga government basisale budget kusete zikolikuwa kutali sente za abataka balina kasako msebe mwenyata demidio nyuhili bagende bakole kwewe baza mwebakula ogachi itakashi na auni mwewe onuwazitala onuwaziza omutako onazituali waguni nonazituali waguni awe bataka kumulembe guno kwa tulakie katikiro aise kuandiko nga ya visa ini nzeko nga yeye saba langira ye mulangira ye kugamba buru wa mwye ye ya isi za jie chuandiko nga chiliko ntino ye ne David wasa jia chintu ba isi za chuandiko nga baliko noe goba dogama sabiko mtu atasa ini nzete mumu waida chuandiko na chila vye nchimanyi mungu njini mungu wanyeleza kukultural institutions mmaudi ya gami nsinga nyo kwezi kwa kukultural institutions wanunei walalako na unasipo mamuganda muka chuandiko na chifu nako tekuliko signature yoyo goba gamba amusiba akantu ntunudoza mukube kali fomu ali kumasanyalaza ali awusajja atwazinge mikolo bwatule basoma ebiwandiko David Jeti wasajja wadwo kimanyi tibwa kabaka mulimu sabalangira wadwo kimanyi tibwa kabaka mbera musabalangira sabalangira ne wata sala okogera balangira kitegeza ateka wo musigire omusigire ye mtu atumidwa kolo mulimu bwali baje kubulira na wezi sabalangira sabalangira yakulira balangira ye wo ye yali badda actually kabaka oba division of power bale bale aje asiba muita musanje bamuita musanje wali walinya ye musanje omuntu asinga okulomba mtu yego bawo ne bwaba ina kabajeti ko omukoro gwa balangira kwa natika ino kugenda na afukamira sabalangira na wani kiro mukopi mali gana mwani kire tuwaniko nga ina kabajeti kanonya kakati mbuwani kedi ya performance wa mteso kola kukobelela mauli wauli deko kuchiwani konga sabalangira chifunde mwofesi ya sabalangira sina chulio nga abalangira na wambeja mbaliga na nye nirulio nga hongera nebuka nebuka mawabu ya baba singa hongera ni chitago wa mgaada wa sina chulio kumabato na chungu nila kukati mali gajawa where does he get the audacity to print anything and come to tell us because he's using his own media TV zize ye ya diyo kuogera mwana huli le atakona kusama sanje kafa mwuzi nzeka uli wachi kati uli wadu uli uli wachi wachi uli wabamrebe kutu soso kula wa msaji angafuwa uinza kwa wani atune basi tukale wa mkubile mungalonga basangi fu na jana afurumani agenda na mkubile nga na jana afurumani atuwale na hii na hii ingiza na afurumia na atuwale na hali nye mwina agenda kiwali ya nyeda mwana mungu wakala kama mungu mtu wa hindi kuhu kubea sawa na angia kakati mewaza David kitu wa sanja yeyeroza yomulero mwezi wa bullet bozima ya boat cruise ndaba mija kuri atunga agenda kwa munyanya kakati yo nogwa kabaka sako no nalalangira yo yomuzi omuntu yali banda chikirira sisi ya labalangira muno mulimu sabalangira abantu gwe bali bakolokote dan tamanyi kola bino lega tumchegede ya te yatwali bili moji batukuli le office ye sangi kwa wa akola bichi mukasera kana yali bade ye conduct chingacha echa chirida chikoze echi atimazeo sasa sanje kabaka na alimu mbere nungi wa wali wo chiko kwa bana bya kufuzi nga CBS ne zile bio zo kwa kabaka nga zina capacity okuyisa mu omuntu le bwa bela member of parliament jo lobo le zo kulungi obali mu kabaka ebe na maiga ya bijawo mbuli aka chiko ka Uganda Uganda caucus ba member of parliament tibali ba garogenda ba bibwa sentence gena na media kula basaba kabaka. Abasto kabali ukeba gende basondere wa Museveni. On a serious note, kakati maija ya bili ya byonna, nti naba antu abaso bulango okuva mu mmengo, kabake n'okukiika mu kiko, kabaka naba tuma nti mugende mulanye ensonga za Buganda, emmengo tebakyali nyayo. Emmengo yafuuka y'abantu basatu maiga mbuga na bendi bwani. Beba kwa sasa ni nere tujo kwa kabaka, beba wani kebuani ko, bebe oleleza toko sasa saksigi vigi. Echo chempito kusigo kwa kabaka wafe, omuzigo kwenbizi. Abasilamu tuwa tuficha ze. Abasilamu, abata jambizi, tuwa tuficha koze ki. Tuwa tuficha ze. Mwagwa kwa kwa mwagwa kusizo mziko kwa hindi. Mwagwa kwa mwagwa kwa mwagwa Ezo bazi wa amba da. Ebazi wa amba, abakoza abaliyo na wote mwagwa nyumi wakulida. Wakoza abaliyo. Filimani, oyonani, simani ono katikiruma ite, beba njenezo. Baba ndiba njenezo katugenda kuogeza utaye watakuga. Sada wa divoshita mwagwa nyumi wakulida. Divoshima tu? Mzee divoshe mato, kumusina maumile mruonji, wali kumutende la mwenene nyo, njaga loveyo ulidaba ntuwa kule lani.
ani akosasiro. Naye badoche manyi ntino mungu bakulira abakozi ku BBS tata wange mutowa tata wange amita Robert Kasozi Rekeke kwa mambo yote. Ni serious, I serious love information. Sio kwa nje kulela. Kakati ndesiku atagana. Na mtu kuko zisanga kisikirize. Kaka kanyina mageza akamala akole ebyange dani okuswalira mu bya kisiru. Ebya bya bya kisiru ebirimo twabiva akodda twabalika bakolega bakola ki? Ngabe balala. Biri bukodyo bwaku percent. Na huli hati muluchiko kati abachika yu alali manji wena kaseke sentro Uganda kokasi ya bulidawa na huli hati kati aliyo ni ono wa Airtel balunywa hati ya geze ya chise Airtel muluchiko mwa Uganda abatu demu aya nemu banka Diamond Trust Bank ya bo Uganda amisi jigu ya gaya nemu ba natu kano jitu wala mpoti chili yeyo chone chili yeyo if there is anything to do with the kingdom it is not in Burundi bwawa liwe chili chone chikuwa na garamu kwa kaba kati chili Burundi kila wachase mkila wachiri wachiri mkoni yeyo wachiri wa muna amika na yawe mengu kituze kili ya ringi house nyumba ya kubanga uleta mungu kilo ye mwani waga tukuwa demu mweka na uleta mchino wala wakua demu nchitafuka chigo chigango chigondo chanja unaichiri chigango mbatu ndila kuchimiche veta kukutuna waka waka wafuwa kota chobola nafetu wafuwa kota kakati mbeleyo mbele mba abana kila nawa ndenja mwemane mwechiri wa mbeba na njini waka waka abana kukada na kukula kwa uli ya statement ya maiga ya gama mbaba sawa wa kubuku vejama mbaba waka waka wafuwa magezi kiagenda umuleko inamimbi olokuwa mirimo jimususeko kati mwe mkola yoji kabake mirimo jako ni jitu so mususako na alwara mwe mkola chi yeje jiwa wala mkosa chi uyo mreza ayogera kakati kakose uyo mwege chikambo kabako ugaribu manji chitegeza mbukitima jala ganda kabaka chitegeza kwa kabaka it does not necessarily mean that kabaka wafareze elintu asitula emirine jituka nukolaji omuru waza ya tu statement njaga ludeo uwezo ulojizanyi ya mbukitima ya gamba mbuka abasawo wa wade kabaka amagesi au mulemu uwe mirime mingi jakula kabati mwabali yao alewe tibu uwe tibu anaza abakulu mungalu uwe tibu ajamu stokisi ayaniliza abagenyasi mulo obutebe kabaka mirimo jakola mwemba mutunde mirimo chi jakola mwabali tibu abali ya wabayamba kabaka mkola mirimo jitutusa na kabaka ukubwala na uzengeli kia sili kabaka atima neme musiko la yu ya bigia kuzi huwa nilio kutegila wakumayana kutoka bae but I need to reason neme uzengeli mo kabaka jako ni jituko mburuwaza tuwa milange niti nilio kwa atakani nilio kabaka mburuwa jitu nilio kakati kabaka kabaka alinga asura owa asura luda wei wa mburuwaza alaji nilio tulimba alaji nilio tulimba bine bigia mbio gulimba mbigande abantu wabaini tegele ya wansi mubiganga abantu abatafaayo kubanga abaganda abatafaayo mwene kutandisa okulinnya bangi nnyo tebafaayo kuva kabaka baabwe bafa basigadde bakola nola abantu sebo bali serious basamba mipiira ja masazi n'omulira ekiro nabagudde kabenje abenkya gwe bagudde kabenje nga bave gongo okusamba emiki emirono bangi bafudde bangi kati mwenda kuzanya mipiira gya mayiga kabaka taliimu emizimu gibalaba emisambwa gy'obwakabaka fe abagenda mu nsozi netuwuliriza neteka matuga fe mubire eyo jetusulanga sitweba se tuwuliriza obubaka obw'enjawulo obugjira jetutunuulire netuseka netubagamba ati kale mwafiiridde busa mulekeraawo okusamba emipiira gya mayiga maina nagulayo emipiira nebagenda kakati musamba biki bakulu abebuddu tewala akavidiyo nga bamubanja kabaka bamu bagenda namibia nkugambye abantu abalimu ensi abaagala kabaka waabe nampulira zibi bamugambanga nti wayi balengoga emusi ngagamba owange bwate waziika galinga enkofu yawaka enkofu kyekisolo ekyomutale kinyonyi kyomutale abantu babulijjo kyebakwata ne baleeta ewaka ne bakiriisa ebinyeebwa naye okusobola okulunga enkofu ewaka olina ogiteeka obuyinja mumatu ereme kuwuliriza zinnaazo kubanga lwewulira ebuuka neddayo gyeyagalira in the wilderness gyeya kyeyagala kakati enkofu kyetamanya nti ekigiteesa obuyinja mumatu batiwe omuddo nekyatwegejje mangu bagirye mangu kyatamanyi nekyasikira mayiga alinga enkofu eyava mu ttale bagiteeka ewaka neteeka obuyinja mumaki matu okwekaza n'obuyinja obwo bwalina tawulira bino
alaoza jambo la bitufu afana gani adalanda liyafuza wafu genseni jambo lukutegeza hako na abazungu baya galukulia bugani ya miyabarima baajile kao nebaduka nebaduka kutaka nebada yuwa ewa buli mtu aje konye kongela mwogamba ntiyamongela kubaka waka wanachigwani zendooza kechigambo chino walifunye chidarache wei itakwe mwo mtu noleka baganda bananyiri wakabaka kubangu wakabaka kubira uwa wakabako ya gami tino magatikiro alabu de kubaganda ababanja kabaka atula bulangani simani nero norecha agende mpola agende mpola icho kanchikomi yao totula bulasemu tuleke tubanje kabaka wabatu sobala kumutu mwini chimulu mwela wako chimulu mwela mwukutukela kumacha anga pita uwezi nyomo anga yega tijua kwa mutumba uwe kore tuwanja kalaka wafu wakumuba anja kasitaola banga ewakabu banji ulikela botele sana mkazi senti ewaka mungu anja senti mwa banji ika wakujukiza mbuwaenda hapo wakamfuna usento zifanga kwa mfiku wange chibdilina osobolo kulio utwa kuchikula necha Charles Peter Mayiga chie isamu obunafu kwekuba debunja atenga kwa watu na ule chotacha agambu hako yera banga wa chitaro nezi musanzi oyako zisakabaka la ATM zimusanzi kubanga ogaga wade na hivi ntuwe ni msisomu alikuita mutenza guru kwa muhita ajabile kakutaka kwa muhita mutenza guru kwa lama kankani ya guru chate kutaka kuhuli kwenjini chitu kakatako semufu wangu wangu tabuka yoyofeka mutuloza hako mwalosi gade muli bakozibe tubala banga bakozibe ata bakozibe tebabila bakozibe abaganda tebuli omuganda atendeleza nyo mtu alina chamu yangi omukulembeze obutaliimu nsaffe tulina kye tubulabamu era bwe muba mulowooza nti mwe tubayitaba ebitiibwa era tubalaba nga abaalimu twabavaako tubalaba bulabi tosobola nakuŋŋamba nti gundi ayita walinzi ne mulanze n'abakiika mu lukiiko lwa buganda sibamanyi sibamanyi nze mbendo manyiwo amala balunda bwakasajja akasenaaliga dokita akazungu kali apakola mumbeero lyemmere kasajja kalungi nyo bantu Dokita nga ino mtu kwa longoseza chini mugalibu wako na yu mtu kutula mwuchi kwa lwe mengu ya mfuna TV yao ni mungu situka ni mkubila maibu wako chitu nyiza kifana ni dadari chie cha usiboi chena gano wako wakolera njaga wakutegeza hako tukari wadigo wakolera nga iwako la bigasa kavaka bali wadigo wakolera nga iwako la bigasa uganda tetuwali watunulide tetuwali wadingiliza kutuba bali tubine nga situmanyi wango uliyaki no uliyakuzi omujudde magome sago gemula ba amuli ya bikoli ya bijudde bisawo mwafuliza said jagalo kubategeza ko tetuli ba simu na akamu muwe usenyo mulinga bya byanswa atenga byavudde ku nswe ngwati le kutala ne nswe ngwati le kutala tuba tunulira dalange ebimomo ekimomo kimanyi asi kimomo ekimomo pe tsene no kubanga nyingi ne mugwango ekivuvumira esawa yo kusika ensene ne mbomu ngwe atukujamle tukanyuga wali bwe mtu alumfananiye dala kwati kuina nyumba abasajja abali emmenga tetuyina kantu ketubalabamu era okujjako abo ababajja mu ngalo fe situyina kantu ketubalabamu luli bakeerera bakulu luli bakeerera mulitegeera obusungu bw'abantu bwe buli kubanga muddidde ebifo bye mwalibadde mukuweerezaamu obwakabaka bwaffe mubitunze eri abalabi b'obwakabaka bwe mumaze okubitunda mulidde mwekka nga bananyini bwakabaka temubabazeemu kabuntu abataka batandise kulomba bafuuse babbeega wabula gwe okuvaayo kyokka ekineewunyisa oliye katikkiro asoosa okukozesa obubi wa ofiisi ye nga mu butonde bwe ofiisi y'obwa katikkiro erina kubeererawo baganda ono ye katikkiro asoosa okulwanyisa abaganda bw'oba obadde tokimanyika nkikutegeeza buli muganda avaayo mayiga tamukkiriza kulabikako kungulu kulwa waggulu buli muganda avaayo omuyimbi akyasinze okuyimba ennyimba z'obwakabaka yayimba oluyimba lwa kaalo ka buganda kibuka william ennyimba ze tezikubwa ku CBS lwaki tezikubwako gwayo njagala olulikodinge njagala olunakotege CBS ondikodingire luyimba lumu akaalo ka buganda atlist bakubamu pomini naye bakubye kaalo ka buganda nga tebakubye kaalo ka buganda ku leediyo y'obwakabaka eyennono n'obuwangwa tekuliko nyimba z'abalungu kyokka nga abazungu baveeri okujja okuziriko dingo zinoonya tekuliko nyimba za mukasa tekuliko za kiwanuka tekuliko za kibuka omumba
njaga lupe program emu ekube nyimba tisi bakuba mu bamaiga bakuba mu bigambo bya katikiro ebigambo bya katikiro emanjalibe mwanjalibe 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 bale webuza oba oba bakwa bwanda bali kwa deru muganda ndo kwa yemu ayi bwe baje eri sina kitegera ko oba bwelanga baje bazigaba tezina makuru geza akoze mubulira mubulwa bwakalaka bwenyine nyine wakati wa kulembeza wa Charles Peter Mayiga mwemuli wa kuruanyisho wa mtu omuganda eyavayo ne yesimba mtebe mkulu akuwa mkulu wa kulia omuganda tali yanga tatu deko mtebe chikakata kukatikiro kwa jiro omuganda nga chiko mtu katikiro ye mtu ya kamu constitution newe ya ruda wa akilizi wakube la tribal ame katikiro of the tribal why should the entire promote my own tribesmen. Yes, government is no way ziri. Abazungu wevali kwa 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 mazungu baadhi vyo kwa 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 president jiebuli na hekaso zige ziri. Mbaimewa ntukutu mkuluo za tulibasiru kwa kope. Nye kari chaye nyini nyini uraba choo gerwa. Ntipapa ya kiliza basiramu kuzimbo mziki jero. Jiebuli. Obochi nawa. Kakati na wana mwafo wafo muhangwa. Omutunari uo zangu yeta genda kwa mchina kwa kwa kwa. Wanuwari wakati kiloma yigarwani satra kulani. Open. Broad daylight, ngabuli wafunyaka kisoku ogira. Echigambo ulichayo gira cha kufuma musajia. Asawodo kuwa Uganda bargaining power. There is a katikiro here. There is a prime minister here. Mugwaka waka kwa Uganda. Akoze sa ofisi ye, okufuma ganyo musajia. Agama ntumukamubamu, banenda yafuno kuruwa kusuka mumiri yole sakwe kitunu. Njaka olewo H4Chimu, katikiro Peter Mayiga, wali tulukunga na nitula kwa bantumiri yonu satu kitunu. Na mnimu wala Uganda, mnimu wala Dokolo, mnimu wala Soga, mnimu wala Sebei, mnimu wala Chi. Oyo msaji yomuwa itibuwa Robert Chagula, nisenda mu Uganda. Eyali bada promoting, wakatikira kwa lagumu, wakumule tena kwezenge. Na airtime ya CBS na BBS, omuta letata wakulu okuziwa, abantu wakasi ngo kumuwa kanya na umote ma entega. Yoyeye katikiro kwe mulina. Oba chagula agenda jaliko siya wakabaka. It doesn't matter. Yeah. Kuwanga nambo mba musabibitu nyo wakabaka. Mubisala central government. Sichecho. Yeah. Therefore, if there is someone who is a decision maker in the central government, yeah. Mbamuga elanga sawa la muzariko. Nga Muganda. Olanga sawa la muzariko sawin. Katikiro maiga ya solo kuchazo winyi dolo. That means if there is a Muganda in that position, Muganda would have a bigger bargaining power, which of course is a role of Charles Peter Mayiga to promote Omulaganda. Yeah. But this is a guy who said in a plain statement that he is an institution you work about. No. Olanga waliwono Omuganda atamanyidwa eyakwatibwa kisawa. Mbeliyo Omuganda atamanyidwa eyakwatibwa kisawa. Kutwada ujozi, first of all, mteso kola kankuburi. Yeah. Kangenele ku statement yeyo enyize mara kukula kone wayo. Kale katikiro ku Buganda omuyigirize nga loye. Kani hii promoto kukwati no mtu kuchisawa. What happened to the rule of law? Mayiga a lawyer. Note katikiro. Lwangu wadeo wa uchari. What happened to Mayiga? To kwega exonerating a force. Singa Felix Kulaije, a military general and a spokesperson, yeah. Ya kudeo na agama nchito kukwatilo mtu kuchisawe chali chitufu. Nari sanisa kukunari gade yomu na majiti ya daido kukwe. Sima mibi vila majelo za ya sisi situation na amanya, nti baiga ya va, nti amini chagulani. Yafa kunyonyile bomu ya ino kwatu wa inidiyeti. Yeah. Ale nukubaru na bandi. Yeah. But in Uganda, Charles Peter Mayiga na agama, mwani wa Uganda ya kwa fela tuchimanyi is public knowledge. Yeah. Kodwa ni ya kiwa kutamaka na kwa tuwa jeke lewa mfuga nga baita kwa experience kebali kwa nga wibanga ya nedi experience bato mela kito mela mtu wa leo uwe. But a lawyer who I think has to have a knowledge of the rule of law ati de echiko wechivi ati de chisiri za choze sa omo chitukuli ali dechisiriza achitande kutania omu yabuwa nachoza chikwede ya mkwede chikwede chikwede kutukula. I expected a lawyer okuvumi hile ya chikwede na wangu wa doi doi uchainga kukulimu DNA nga kugamba ufi hadale ni kuhumtoko yomu timabu wali madate todila chikwede wa chikwede duwa kwa hanyo wa kwa hanyo todila chikwede kuchisiga kazi kukulaga anti chitu katugende kumahiga as a katikyo. My guys, a katikiro. This guy is a total mess.
kwe gamba ya soba. Mayega ya soba. Amfana nile enso wole. Mayega. Amfana nile omuntu atanaba kumanya mama we, ujiwaji bambu zaadu. Ngamba nyiti no chitanga alikera kumacha na, manga alikera kumacha na ngambi munyolo. Nengu atamwe vya nengi ndao. Munyolo. Mama wa chiti wa baiga noza, tanda mungu ulita chiti ufundi musajia mchi, Muganda. Kuhangu wa Muganda chikusubi wa amu, okutea uo mugongo munu wa Muganda. Asobodo kubanga adne, ya chudi zangaba ganda bagaini ingepawa mpolitikisi wa Uganda. Buganda had lost its position. Atama nikidwa yaani. Atama nikidwa ya Robert Chagula nisenta muu. Ye ya kwati wa kuchisa wenye ziyo niye kuna chini. Atama nikidwa. Kakide atama manyi. Na kugami ya maiga mkofu ya leti kwe waka. Nga ya jibwa mutale na iteke buwa uinja mmati. Umatutu. Bagi wachachu kujiri ya naite manyi. Uwula neto chimanyi. Chito chedaba dengamu. Enkofu ya yeye gali na mutali, mungusobro kukundile wakere mekunda mutali, unu kiteko uinja matu, evata cha ulida, na yeye nyumiwa nyo kujua chachunga ajua agula alindirila kujiri ya kunaku kukuru. Yazilu amatu, amaso ya kate kakuga ruini tachi alaba. Mwene nisoso mwono chua kuhuvile chigambe, chonti bobi wali kwa mmani. Achitati, bobi watu mmani chitaipi nge mugugo kia utekele. Bobi wali ya, chati bataipi nga utaipi yuzi. Bobo kwa zise miti mba kanonga kwenkulema, genda mu Twitter yu wamu ex-account yu, utaipi nge mwe chigambo bobi wali. Nani chi, genda ku street yemu, mwuse tulida anye wano, e Kenya. Oba genda, toya kwa wala, genda South Africa, ogo gende, Eranda, ogo gende, USA, nonya state yu naji yoliko wali ke chigambo bobi wali, you'll get to know who is Bobi Wine. Yoye musajja Omuganda yali badde awagirwa nga ne Ssaabasajja Kabaka abadde mwenye nnyo abadde gwakumwanjo mu kuwa Bobi Wine ekitiibwa eky'enjawulo ne mu mikolo gy'Obwakabaka egisinga obungi Bobi Wine n'ebivulu bye nga tebinnawerebwa. Ssaabasajja Kabaka ye muntu yekka eyawaayo telefayina ye kulagibweko ekivulu ky'emusaabala. Wakati ate mukama wa mumanyi ate omukopi omuweereza talina ky'amanyi. Sinziyali kakati pointi ya ngebate kwe maigani ya musajja o Muganda ndo za njina tamu uli na nganti Muganda akoze soku vio ofisi ye nga alwanyi sabati Baganda choche njini nga chari subi duwa mu ofisi yo wakati kilo tipugani Muganda akuba amavi ngale nane mwebagende wati ya manu wechitundu alawe kani na lile oze zanti ngeda wachakule kwanga abantunga mmao Buganda yalina bargaining power besi jebe yalia gendo kufuka besi jiafuka miliwa kabaka mmao yalia gendo kufuka echenja uru yalita msajja wa kabaka wanawari wano msajja itibu omara nga msajja wali wa kabaka Dawudi Ochenge yali Dawudi Ochenge yagenda wa kabaka ulimuntu ye na until the time of Charles Peter Mayiga where Buganda has no position to wacha aliona mtu agenda Buganda kusaba kusobola kuifuki wako mafuta gugu waka waka kubako chafuka mwuzi wabadochi mani ucheto chibate woku guno mrelu emiaka kumi na umwe jise tuwa jirwa ati tuwa sobedwa mutuwa jira tuwa sobedwa wakwa msajwa ono miaka jwena kumi na umu tako na angako akoze mnyo emunga sango mnyo atuzimide mundu wali yeka suyo nini chikomele chichia gama chichia mara uwa bilioni meka sendeza sonde kwa chikuwa tuchizima mchizima bilioni yetu uwa tuchamara ya tujama matalaga ya jama uweba inyo ya nyo jama nze nyoza nchichi vigambo biyo kubuza abuza bibe na mumutu situma hiyo bati chitufu gejama ni situma hiyo uzeza kakati ya matala gejama ni kakula chimu Uganda. Oyiza uli zange kigambe ekyo kyembuziza kya kisiru. Genda yola kama tala kijja mali bwe gaka ku kikomera kya. Gaba watu ka. Gaba watu ka. Eh. Bale bale ko kutuza abuza. Na dimi jama ni mbate ke kazumi. Ngata yaka. Ama tumya kasumi mutubuli. Ama jawe yakomba matala kijja mali. Omusajjo yayona ngevu ichimu. Kumulembe kwe, ebidulo wakabaka bifuruma bulichiro na misana, amasiro gabu demu, agadja gamulemio kutua. Tusubuza banga to. Banga ya tusubuza tuwa alichi uliriza. Singa ya kubo umulanga, tibana ya waluwe chigani. Ochitake,
tewali kivunani kwa masalero galwede mu myaka asatu so long as kuli mutendera katikiro ngabyo bya tugamba mukabaka singwana wa ku street kabaka tebamwa akakudeti kumulikasera tukulamuwa kutusa wano kwa hindi privacy echigambe chuchari kwa bichiru njisinga na ama silo wabido tu wapu dedi tuwari gano njiesu kawaka yi privacy na hati nisi kumasira chikora kuchi buronji so eranga kwa mulaba president kusabini hawa sinze nsumika wetuwari wano mcovid inga uli wiki tutuka luku mweta mwakubaya jango tu wapu dedi inga kutu yaji ya covid abaganda tuwari gade kawaka wafe tumutwala cha muwendo nyo kusinga President Museveni kwa yakula update kuchi COVID ni wanguba denga kabaka na ya atela mkulembeze wafe techini muye kwa ya galida techini mkabaka kwa ya galida ya baganda bayo kumanya wali chika kata kwa gando kumanya wali na yeta sobo la chitulemeza ni wana yeke njini yeke njina sobo la chitulemeza alwa chini maiga chitulemeza kwa hivyo ya chitulemeza angani kwa hivyo kuliwa kukutemele kwa na kugambi nise kutepute mawega wa muza ansanji oba kino chebaga ambaru wa kagero kawa chive wabamu tikabana mewe njini wakubatu wala kumba kubawa ayonge vila babu zanga kule mbeda gendo kuwa santi hile mandaye yonye vila kutubila hapa na yonu wa kiema wiga 87 chibuzo ya wachiba 87 hata mani umukolo wafu mbaba anave kena watu wabaya menge vijiwe wali mtema manche vitegeza bechi sebo chisi kubanga maigaya basi vini chisao batu okufiru emirimo uwa sente ziba wekwa atinga nazo ziba government wabanda yonu ono ne batusa kuchisa kuchisei kuchisenga tabaja bageni ni power no sente sente we bandi bafuna obo busobola kuva mu government bujja kutuka bukalije kubanga bali abazeba abajja kutuka okubala bante bayina makuru nazo bazeke abantu abayina ebyo mugaga bakalira abatunda ku kusambuto zaabwe be bobe nyinyi be beku baboke nyinyi nyinyi le batuka ebitugu no kufuruma tino ekifuruma tino ekifuruma ingiama byo bwakabaka bafune babwambula kati boku namye wajeke chukunama uboke njini njini wamazo kukune wabusiza amagoni gemizi umusabu gemizi ama sabu wana kutiba kutibi guwe biti ya wali gemizi boba bangu wa mangu kubanga kujia chisoro chukanga chiesi ika so wakati mafata gemizi chisoro chukanga chiesi ika chachela gawuni chachela gawuta alibati doba kama kafe wesi ika boka wakanda feke njini feke kwa chiesi feke usipo feke ulichimu kulichimu yefe chibwa maganda leveria maganda leve kulembira kubi maganda leve fuma maganda leve katikiro ataso kodeba kulembira burungi maganda leve ino uchibo utabanja kubaka abanja kabaka bamuli demuli abaganda mbusanga balangira bafukambiri lo mkopi esa balangira atayogera olo kubo mkopi ya mtula cheo unisa kale mtuso olo kubio gana netuzi maliza kumsonga ya kawa kewe njaga luku kateka teka mumiti madia mwe nana wangubande tulibubi tuwe dagu Omuganda onna wali tegeera nti akaziba matu kama ladda okuliibwa abali emmengo akaziba matu mukamanyi kakati bwetunabeera kabeera bwoli akaziba matu watuka ekiseera maama wange yagamba nga tokyawulika mwakagala matu kagaziba abali awo bebakola baabivaako dda mulabe ekizimbe kubanga maigasi ya kizimba kibaddewo ebbanga masengere kibaddewo ne bateekako empologoma netunula eryate mu kanisa ne badda mu kusala endongo ne bakola embaga mutesasira wuyo mu mbaga awasa kabaka taliiwo empiira gy'amasaza bagenze kusolooza mungalabi ne bagitemamu wakati olulu bajja olumu lwani olulala lwani kabaka ayita wakati awo obuwangwa bonna ne babutattana obubonero bwaffe bonna ne babutattana n'obulira kati kukaaya